Museveni yagala mutabani wokufuga. Egwanga lyoli mulaze eri okufuga. Naye ba abantu baagenda okufuga bo abamulaze. Kubanga bino bye mwakwata bazadde baffe sipiidi. Boy eno generation yekalubamu. Omwana muto lengera kye bakola MP amaze emyaka abiri mu parliament. You hold the right to insult her. Why Museveni think that if Okuta Kiriz Ganyam political party via NRM, he holds the right to kill us? Nange chechibuzo chenkubuza amuko. Look at your friend Segiri nyembeza jalima jimu rakubanga mwe. You pretended to be his friend. Kumbe ndoza na katuwa guwa liu singa no kata ambuza. Musajia watu alimu mbeza anasula wota asule wakubanga mwe. The one who then saw us in Okutanika could defending any RIM. According to Segiri Nyanzi situation right now, how many people have been killed just because Tebaki is Ganyam any RIM? Oyagala Tugama insulting is more harm than killing. Avumia singata. Lwachi abantu mwagala tufuli that dalanga abantu abatategi. Just imagine if you the one right now ngolikubulilinge Segirinya, would you be able to defend any RIM? Wandi badosobola. That's my question. Ako kana miaka abiri. Kali ku MP amaze mu parliament miaka abiri. Kamukunkumula. Ne waba nyonyola atasobola ka proving wrong. Tasobola. Na yaba basajja babeeranga ku National TV nga betulowooza nti bagezi. Ngabajja ne batugamba asadu asadu kati lengera kano chekakoze speaker wa parliament ulira speaker wa parliament Anita Amongo yakudeo na kudogulo nategeza ntino agenda kukolesa amateeka agamuwe basemateeka ajeko ababaka ebifo byawe aboludo luganya government abagano koma mu parliament paka ngabakomezao abantu abavula naye speaker akawaira kokoga koyogera kokagamba ntino Ombaga wa parliament singa amale ntula 15 nga tachise mu parliament nga tena ne parliament tekimanyiko. Speaker osobola okumujjako H4G. Naye speaker ebyago byabana abantu obimanyi maama. Ebyago byo bimanyi amabali wabaga kuwandikidde obimanyi. So noleke tolinayo wadde yadde teeka likuwa likuwebwa semateeka kubajjako bifo byabwe. Twe twagala kimu twagala abantu baffe era ng'ennaku z'omwezi abiri mu lumu ngoye watusuubizza twagala amawuli agagenda tusanyusa twagala mutugambe nti abantu bammwe mugenda basanga wano tetwagala bya tuwandiikira bintu tukoye tuwandiikira buli kaseera kamusomedde akawaayiro ke yakootinze ne kamulaga nti akawaayiro kategeeza singa abulawo bubuzi okawulidde akaana kamurizoninze Oshegera ne kamufula poleji kati eyo generation omukulembeze yenna agenda okujja mu bukulembeze ayina okubeera nga mugezi okujenkana otherwise agenda kusanga obuzibu bw'amaanyi nnyo aba abaana bagezi kyagulanye yabazibula amaaso aba abaana kyagulanye yabajja akatambala mu seven kyali abasibye ku maaso nti twalinga tulowooza nti abakadde be bagezi Tuwabira nga tulowooza nti oli wabeera member of parliament. Olwa amagezi ge gasukuluma nnyo kugago. Obwana bu province abasajja n'abakazi rongo. Abasajja abakulu abamaze emyaka mu zi parliament. Okitegeera. Ate nga waliyo obwana waliyo buli mu master class. Yeah?